zilete mu chikango ebikuluma bilete mu chikango emisango jo jilope mu chikango echikango songa zamaka zilete mu chikango muchala yanobye jengwana mu chikango tore na mami mu chikango echikango Ekyembaga tokyerarikira kuba ssente zisondebwa nga zakola mbaga omuntu gwe ngenda okola emba okuba embaga omuntu yekka omu yekka yakimanyi gwe nange nze nkimanyi abaana bonna gwe tokibateekamu tokiraga era tewejjaayo njagala ebere surprise nange bwentyo kubanga abakazi sagadde bangi nnyo si bangi batono ddala nnyo naye mube nakaagala naye okimanyi nti wansanga siri gundi nga siri nga ndi mbeerera n'ekyamaani ate saagala naawe onnimbe nnyo kale byetubireke naye nkulayirira amazima gennyini nti embaga gwe wekka gwe okimanyi olunaku olwo nga ensi yonna tugikubye surprise nga ne jemba yennyini olwo takyabirowooza byalowooza ebyokunsindikira amayembe simanyangulira abanankani mbwansaleko n'obunneewaza n'obukwewaza atulekemu kati banabusalako olwo tasobola busalakubeera mugumu ate nze nkubuulire namwetanze dda talina kyagenda kukola wangi oyagala kwogeramu naawe osanze ndi bize nkyali bize katikati nindamu okyali bize owabize bosoka obuleke ate nga bukambo ono muwala wa mugundi ayagala buya kiki ayagala gundi onfutyanka sikufutyanka kyeyamaani saagala ommanyire ekindeese wano saagala ommanyire ate tombuzaabuza ekindeese njagala buyambi obuyambi obuyambi ogenda bufuna ate asaba obuyambi aba mukambo nedda bambi ne bwatomulenya kambwala red eyes omanyi red eyes zirumya abantu mugundi eno kaakati zibatawaanya kati tofaayo obuyambikyeyamaani oli musajja mukulu wenna ndaba ebyo byonna ebirevu bitandise okumera envi ombuzaabuza sawula red eyes nakindkaakati ekimulese buyambi kaakati obuyambi ojja bufuna obuyambi naye toyinza kuŋumiikirizako n'okomawedda wembanzize kati komawedda mba njagala kati mba nensobola okugamba edda naye ekindese wano kati lwansonga byenjagala mbyagala kati kaakati mpozi ng'oyagala obuyambi onoonya mpiso wekeberasente tomanyi watufu oziteeka oinamu ku sente ntaase ezakyate ntaasa mpa ku sente zakinanti buyambi bwaki oli bwaza ate nga mukambwe muzibu red eyes kati nga mmeka kaakati obuyambi ngenda ku obuyambi tofaayo ngammekaleeta zonna nina osigazaamu yekikazi nezo zimpe kakati njakulaba njakujja eyo njakujja genda
Genda, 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 nja kulaba. Genda kulaba di chairman. Sawa yo, bwe mva wano nzijawo. Bwe mva wano nzijeyo. Tukiriza ebigambo byo. Nzitukiriza, ntuki, genda. Naye mama olalo, wako n'empisa. Genda, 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 genda. Bwaba wa chairman, no yamba, ati omuntu alina kujanga mukambwe muzibu. Omuntu muzibu, tayambika. Ready eyes mumaze kuombo soko mbulile chigenda maso kwase chitegedde chigenda maso nsonga che mulesi inanga mukambo bwati kakati mbade ngambe yetago obuyambi aina kujanga mukaka namusubiza nesitukiriza namusubiza nesitukiriza namugambe mitwali 5 ready eyes zimujanjabe kati nagenda bamujanjabe ready eyes neziwona kati ready eyes namulinya ku mutwe kati ready eyes atanso muluwaza senyiga ready eyes natali ebigamba ati ngo wanda biwandi chichi chicha tengo magama Kakati ebigambo ebigambo we no wanda biwandi omagama gasi kutegera chairman tichi naye jemba njagaza ki jemba jemba yagala kunzira ki ndende mutufu jemba jemba yagala chairman nino fulo mu mode sawa zineno tubade kunsonga ya mwala toleta jemba jemba afula ogamanti yagala kunsala ko obunne tugende tujja tugende sabenge tujagende chairman nino songa tugende nabenge abusala ko banachika ale no bade manchi banange abakachiko nine ensonga mbayise nga akachiko kafe muchimanyi nti buchanga kachiko kano kajula obaka ndoza kana jula tuchabuza ko naye tekatulanga mu chefu denje kero rwa lero katule kwe kubayita tusinkane wano nine ensonga lachi mbayise tusinkane wano Nina ensonga lwaki sibatutte mu ofisi tutule wano ensonga eyo mugenda kujimanya mu nsonga zaffe nabatuteesa mpozi linda ko gwe otudde wakya vaya yawo tule jangu tule abadde akikina de muntu jangu tule atanga nagiteereddewo nosagiteereddewo tekiryo ke just to sit here Just you teach. Mpazi, wama ule, wama kuwate nkofira yange. Kakati, tuine nsonga, ezituzize wano. Mwofise eri, eriyobu zibu zibu, bwejo kubanyo nyola. Maseyo. Maseyo. Nsonga soka, jitugendo kutesa ako. Chibataka. Chisuse. Anjenga se kutitare bote kakini mkono. Chisuse. Nze ewange buli kaseera bajja babye ettaka lyange babye ettaka lyange nimba bujagala okumanya ensibuko y'ettaka eyo evaawa Ensonga nkulu era bana. Ate kakati era oyagala twogere ku baana nga nabo bawulira. Nina okubasalira amagezi nga tulife. Kati ninaze gye mbadde nina okulaga. Ne banywanyi okunyumya mu katimbuulira mangu tulule. Ensonga si nkulu.
ensonga enkulu y'abaana. Abaana omwana okumufunira omukazi. Twagenda juze wa chairman wabirekawo obuntu tewaddamu wa vice wabirekawo. Owakanya kumufunira mukazi oba oyagala tumufunira omukazi. Ah, lwaki tumufunira omukazi nga naye musajja mukulu asobola okwenonyeza omuntu gwayagala kumutima gwe. Kati kigeza kyoyagala naye ate lulyo baddenga ategeeza nti tumufunire. Kakati ndowooza ntuufu. Kituufu eyo ensonga eba nkulu nnyo ey'okugamba abaana tubalowooleze. Naye abaana lwaki njagala tubafunire abakazi ono omutwe kati afuuse ekyewalula waka. Omanye ennaku ezo kye yakola. Saabi kugamba gye ntambulira n'emboko nenzikuba okimanyi nti namusanga na kino ekivubuka ekyakwata embuzi. Omwana owange? Nga baliera kubya abakazi nga ggwera bw'oyagala beefunire. Nigabye boogera kati wakyanga naye amugambye nti kwata embuzi. Ekyo mbadde sikimanyi. Kati wuyo yakwata ki? Embuzi. Embuzi otyo. Wamakimanya. Kati owaffe essaawa eno bw'anaamugamba nti ssebo genda okwata empologoma. Leka mwami naawe. Kikulu nnyo ate ntya. Obwagala okutitemulwa natuukako oyo namugamba mayamba obutemu tomanyiiko defense obutemu tomanyiiko obutemu waliwo abakulembeze ku kakiiko kuno abateeketwa ekyo tusengala okutta bannaabwe ku kakiiko ewaliyo ebweru abaagala okutta bannaabwe abantu ku kakiiko kano tulina okusala amagezi amangu ennyo bayinza okwekanga basejinze oba ono vice wange mayambala oba ono kuba amakibanyi kubanga owamawulire tebalina nnyo naye ono wabavubuka nnabakyalabaddemanyeyagala kumpisamu maaso obutemu bw'oyogerako obumenyi bw'amateeka okubba amataka ebyo bintu bikyamu ensonga z'ettaka zino zikutte wansi ne waggulu naye tuzivuddemu tutya okutaasa abantu baffe abatuuza abaoli ku ttaka lino ekyo kituufu nnyo kituufu nnyo kye mbagambye ensonga z'ettaka naye ensonga eri gye mbagambyeko nkulu ey'obutemu buyinza okutuusibwa ku nze vaisi ono onokuba bano ettaka akati kye kibuuzo kye mbabuuza ettaka lyani mbeera bajja mu woofiisi bajja mu woofiisi yange kati gwasinga n'okubuzaabuza abantu abo gwateekako omukono gwazitula siteekako omukono nga sinaba kutegeera ttaka lyani kubanga ogeno ŋŋamba nti ettaka lyange baagala kulinzima nenkubuuza ettaka eryo waligjawa mba naligula waligula kati gwaligulako yaligjawa gwe tombuuza nyina yalijjawa ku kitaawe kitaawe yalijjawakitaawani yalijjawaamiwe empologoma nayo bagikwata yonekwatibwa yabaki kinsolo neri yali nsolo embuzi gye bakwata kaakati eyo tuveeyo ono mukulu lwaki njagala afunirwe omukazi y'omwana mugonvu nnyo afaayo omwana akuza omulaba alina empisa lwaki segomba mufunira mukyalo kituufu okwegomba naye kiba kirungi omuntu okwefunira omukazi gwe yesimbye naffe yeerwaneko naffe nga tumulwanirako olina ensonga endala eyiwuji atea mwami akasente kali kennakuweerewa vaisi ketwawa maama ddaani ate nga tewakanziriza wampa ku ssente tajjukira maama ddaani bwe yatusanga ewa vaisi nga akubanja ebiri kinjaku nga waziwaze n'ezimuwa nizo neziwayoziwa maama ddaani nga gwozimpa iye emitwalo emeka egi waziggyawa ate tetwagende wannaabakyala n'atuwa sente z'okwekulaakulanya kyenalinzijje sente zaagamba ze wajja owannaabakyala lwe nabatwala
kati unaojayo sente. Hey, na bachala ya mpa sente, mpale kwa business. Buwafuna sente. Nisa mwa rio nisashulira chimpozi. Bariba manja. Bariba kubanja. Mwasashulira ani. Nasashulira kugwenga mama dani ya kubanja. Kati wario ya garabansibe. Ya niyo kutwale wana bachala sinze. Mkwe wantu wala tata kati wababa. Kati wababa broka anga ya kutwale yo wa mwawulira wa. Kati na huwa fuse buloka. Kati wulira ata fuse chechechechu unyanchi ate chichi. Hei, msura kukuruma katoka machi ate njagara genda manju. Ilo gamba ngenda kupuka. Bobanga dada wansa sulira banja. Kati ate na uberenga to banja nza. Wenda ba uo banji za wali wachamu. Iyo goro mfu. Wera batu gendi kati zenze ngenzi. Oku gendo gena na yue bana antwala. Kastabu wa joku nzi jamu kumera. Wala wewe mutuwa remili na we. Yogoro zenzi mazi. Baja kuntu wala goma nyi. Zenfu ni la muu wana we. Zenfuwe zenzi. Wawu la vana. Eyo jajawa ani ya limuwa. Kojawe. Kojawa ani ya limuwa. Sengawe. Bwana sibuja. Abalete misango walugabemburu kunya kutaka. Abalete nziwa kwa nziwa kwa. Kwa nabi wandiko mitufu nti. Awa indagano yino kukakumeta. Chechu chenjagara. Ebi wandike ebiyo. Ani ya biba wa. Government. Government. Ani ya jiwa. Ebi wandike. Kabaka. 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 Yes. Kabaka. Kabaka. Etake ya lija wa. Kusara. Kusakabaka. Sekabaka. Wanagambe mbu kabaka ya yadi. Sekabaka. Ya government ya wandiko. Hey, sekabaka ye yaliba kwa. Sekabaka, sekabaka anyo ye yaliba kwa. Katoyaga na tugambe katonda. Katonda ye yaliba kwa. Katonda aliruda wa. Katonda alimubanaya. Banaya baka kibu. Mugambe katonda alimuguru. Eguru liruda wa. Yes, madam, you can take a seat here.
You first respect women. Tomani as a twenty and a hoka sanga kabundi kabo. Bugarbind. Boyogelo luzungu lukube bidaka bidaka. Abantu bafudde nsimba nani yaze natema kutakali yange atano kuchukumi. Ngalingiride. Ngalingiride takali yange. Ndoza muchuria. Ane alisasudde. Ndoza muchuria. Aha. Ah nyoyo. Kakati njagala nkubuze ettaka eryo walijjawa. Chairman nga tonda mubuza ttaka yalijjawa agambye bazze. Mubuze baani. Soko ani ettaka eryo liwalijjawa. Ettaka kitange yalimba. Kitawe yalikuwa. Kitawe yalijjawa. Kitange sengawe yalimu. Sengawo, sengawe yalimu, sengawe yalijawa. Chicago, Chicago.